Mutheta omuntu nga bamuwadde anaphesia okwebaka awangalira ku oxygen. Abaana be tuzaalisa ku ward babeerawo ku oxygen. Abalwadde bonna be tufuna tulina emergency ward bonna babeerawo ku oxygen. Ate kw'ossa kati n'aba COVID-19 be tufuna kubanga kati ng'omulwadde oli atwaliddwa e Masaka agendedde ku oxygen. So bwe tuba tetulina wano kitegeeza omulwadde oyo asaculatingira ku 39 abatayinza kutuuka Masaka. Mu mbeera eno butenga tulina omukisa nti tubaddewo ne oxygen cylinders entonotono naye olw'okuba nti omuwendo gw'abalwadde munene teziba tezimala tulina total number ya 9 cylinders naye tuzijuliza Masaka. Kati currently ku budde buno ku facility ina cylinders 2 zokka ezirimu oxygen ate ng'emu already ekola. So tulinda wetufunira mutoka etulyoka netugenda mu field. So we may not respond immediately due to lack of means. Nti tebalina ntambula naye nalifaalinga nti mu COVID lockdown yasooka abantu bawaayo ebintu bingi ne ssente ezaweebwayo zandibadde zisobola okugula emmotoka buli ddwaliro eriri mu disitulikiti ne lifuna. Tulina disitulikiti ntono nnyo era tusobola okugula emmotoka ezisoba mu 2 buli disitulikiti nebanga efuna. Mu kifo kyerowooza ku kugaba emitwalo 10 ng'ate abantu eno bafiirwa obulamu twandibadde tulowooza nti gavumenti yandibadde efaayo nnyo ku malwaliro guno oggawo ebintu ebyo ebisobola okusobozesa abasawo okukola omulimu gwabwe. Tusaba n'abalala abaliyo abasobola okutuwa obuyambi basobole okubeera nga nabo bakola nga bonna libo bwakoze era batuleetera obuyambi nga buno bwaleese. Mugetukujjidde bunaayira abantu 10 na 10 be bakafa.